yani mumutegere umuntu ari ka impeo impeo ezachi abera wa iwabe wa bajyo musezi tizimusimu tuine bisaje bizibwe nnyo ebyenkwe ebyefula nti tubikolagana na yone nga bisaje bibi njagala kubuuza bala mu buli kaseera kivaayo bochitukira nga kigamba zisikola na President Museveni. Lwaki kitegeka nga emikolo gya President Museveni kivaayo ne kigamba nti zisikola na Museveni wabula ndi muwagizi. President Museveni njagala kubuulira oyina omusota. Omusoto oguli mu nyumba yo. It is the final channel, be in the know. Majambere, majambere. Majambebe, ozande sewo. Dede. Olori baba luitanga majambebe. Majambere, musajja wa enyaremu. Mukambwe. Sirabaga ku muntu mukambwe mu enyaremu nga majambere. Majambere ina uyogera ze. Bobby Wine isoro mukwatane mutemate mane mupamiko. Buli omu namugamba na yego majambere weyitaki. Majambere n'abivaako ebyo ebya Bobi Wine n'addawo mu kuvuma abantu. Kati majambere banjogera bulungi. Majambere ono yagudde olutalo ku Balamu. Naye nga gye buvuddeko, yali yakalugula ku bajja okulumba Balamu. Kati kankuwe firimu gweraba. Majambere sabula. Bajja yani, mumutegere. Omuntu aliko empewo, empewo ezaaki. Abera wa, iwabe wa, bajyo musezi. Bajyo muna mamata magano kazimbye, mpeo ya abusezi. Yazuku langa wafuwa lieli mulimbo. Mumu manyi. Erechi mubonya abonya, oe mpeo ya abusezi teva kumuntu. Bajyo musezi. Chovola nanti, bebi ya kanti bajo invents. Eyo invents jakora, chire mpeo wetuka, ye aliyabuli mirambo. Bajo ya gala kulia Balamu, neto jambo sabora. Munyoro. Bajo ya gala kuzikula munambo kwa mkanda wa Balamu, ya munyoro, nikukule mbele ra. Ochitake raburu unji. So, nakula bango tarisi okutula amanyo. Kankana. Byo kankana mu genda oli abewa mwe. Zikule mina moja bachika cha mwecho na. Vaku Balamu. Vaku Museveni bobo ya samirira. Vaku Museveni bajo. Nkubulide. Oja kwe kubaka genyuma gasia. Gota namanya. Chisajja kibaita Balamu. Ekisajja ekitaagaliza. Ekisajja ekibonyabonya Uganda. Kyovola babantu wangula mu Buganda. Bye bisajja ebiyina enkwe. Olwaleero ekiro kisiiba emisana kisiibamu enaalemu. Ekyo n'obisanga mu opposition. Nga bye biwa abamu ku basajja aba opposition amagezi. Bibagamba bw'ovuma Museveni. Bw'okola bw'oti bw'okola kino ojja kufuna ssente. Kakati ebisajja bw'ebito biba tebinnava mu ggwanga lyaffe. Ebisajja bw'ebito biba tebinnava mu pate yaffe. Gye misota gye biyina. Kasule Mumumba mwesibyeko ekisajja kibalamu. Ekisajja ekibi, ekisajja ekyonoonye NRM, ekisajja ekibeera mu ekibeera nga buli wamu, kisajja kinoonye kya nsimbi, ekisajja ekibeerawo, ffe tukolera NRM n'obeera mu kubonaabona, afande Muhoozi muganda wange, ffe bakitaffe baali balwanyi, naye ffe otugobye, weesibyeko ogusajja gw'osanze e Kampala ku City Square. Ogwo ogusajja gwe gwonoonye NRM, ogwo ogusajja gwe gwonoonye buli muntu wa NRM. Ogwo ogusajja gwe guvaayo ne gugamba abantu nti bw'okola kino ogenda kufuna ssente. Bw'ovuma Museveni ogenda kufuna ssente. Essaawa eno njagala kubabuulira. Buli muntu yenna gw'olaba avaayo n'akola ebintu ebikyamu. Gusajja gubalamu, ogusajja gubi, ogusajja gubi bannange. Mbabuulire ekisajja kikyasinze ekizibu ekyonoonye eggwanga lyaffe. Gubalamu njagala kubabuulira buli muntu munnange yenna alina w'oli. Afande Muhoozi weesibyeko ogusajja oguzibu ennyo. Gwe guyina enkwe, gwe gwogerera bannabwago. Bw'otuuke wafande Muhoozi nti oyo majambere yakola kino. Gwe kugamba kola kino ne kutubonyaabonya ensi yonna. Afande Muhoozi kubira omulanga nga nkugamba nti muganda wange
Ocha ina future newe jeka gasajja angabu gabala mu. Ge ita gagagana ye gasajja ganonyi gansimbi. Ge gasajja gamafia. Agono nye guangali yafu. Agono nye kulaba angabatu kuwa akalulu mu Buganda. President Museveni bobato na manya. Luati batu kuwa mu Buganda akalulu. Bievi sajja angabu gabala mu. Bivayene biwa za pete nikole la government. Ngesa weno binonya cha akulia. Ngesa weno no sanga ngo mutunga akuvuma. Nenge bisajja mutufumisa bibala lwachi kubona abonanga bibala moyo byefura bi mafia bisanze nale mu kusite square bana mu kole deche nale okudde yondo serving emere obakugambye okufravinga obakugambye okusavinga S1 ya 10 bisatu no savinga S1 chikumi no funa sete za S1 ya 15 ebintu wewe byo atenga muvayo muwoza temukolera mu 7 esa weno weita muwagizi owoza tukolera mu 7 Museveni omukolera kisajja gwe mwogese ntezo zonna zoyina kikafiri gwe mubonyabonya bana Uganda mubonyabonya fe nenge bebisajja mubonyabonya bibala kati awo simanyi majambere agwawa era majambere yakyamuvumya badyo yakyerabidde kati kubalamu oba majambere yatayiza wombi natakwasa bagamba Bagamba batyo olugero olwo. Atege emingi takwasa. Shekali anyambyeko. Atege emingi taliira. Obuuka wanono ogwa wali. Kiro kibate kinatuuka. Kati majambere nze mulabye nge yatege emingi. N'ataliira. Naye gw'osobola okumpa endowooza yo ku sitoole eno. Bino babiyita kulya pate oba kulya politics. Zinawanga kulya politics. Siwulirawo mata. Insonga jempulira na yemata tewali. Anyway, ndowoza yo jobompa. It is the final channel binde, no? Kankulekere yeno tuni. Mbade siku wade tuni. Ezimara kankuwenu. Yo zake na. Baby salu baby. Mama yo zake na. Ewe yu cheke wa seti. Yo zake na. I keno toro redi. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salu. Mama yo zake na. Ewe yu cheke wa seti. Yo zake na. I keno toro redi. Come home, taste my spaghetti. Saluvete, wole la rele kezen kasuka Zinji samo na masati Kumaiki kapulo nanti yenzaliko Kamuze inga wa handi sheki Nyenye samo eyo buti sheki Botambola nzindawa afikweki Bojifuwa chondawa mumiriki sheki Saluvete, you make me salivete Ono pambisa government Nimo chintu zonzi sevintu Baby, salu baby. Mama, yo zake na. Ewe, yu cheke wa seti. Yo zake na. I keno toro redi. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salu. Mama, yo zake na. Ewe, yu cheke wa seti. Yo zake na. I keno toro redi. Come home, taste my spaghetti. Salu veti. Owo manga sukari. Oya kanga gweba kumake nali. In fact, yon fumbanga fodali. Saluvete, kabyo foda sekali Nengiza bolengiza ndemo kamoli Nteka mchivu gacho wangova joni Ngude mundaji, omotimo nkotambushi Oyenda kunkala katabonyi negalo Vale kewa za nyeko Baby, salu baby. Mama, yo zake na. Ewe, yu cheke wa seti. Yo zake na. I keno toro redi. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salu. Mama, yo zake na. Ewe, yu cheke wa seti. Yo zake na. I keno toro redi. Come home, taste my spaghetti. Salu vete. Wole la rele kezen kasuka. Zinji samo na masati. Kumaiki kafulu nanti yenzaliko. Kamuze inga wa handi sheki Nyenye zamwe yo buti sheki Botambola nzindawa afikweki Botifuwa chondawa mumiriki sheki Saluveti You make me salivete Ono pambisa governmenti Nimo
muchintu zonzi sebintu yo sakena baby saludeti mama yo sakena we you check your safety yo sakena keno tororeki come home this my spaghetti yo sakena salud mama yo sakena we you check your safety yo sakena keno tororeki come home this my spaghetti yo sakena baby saludeti mama yo sakena we you check your safety yo sakena keno tororeki come home, test my spaghetti. Yo sakena, salute. Amba yo sakena. The way you shake your asseti. Yo sakena. I can't no tolerate. Come home, test my spaghetti.